nyimuke. Bad Black Uganda namuyimbwa okusinzi nga asinzidde ku mukutu gwa social media agambe your chameleon is Jesus and many others. It's your name which got them out of debts, housing, visas, wedding, posh cars and lifestyle, but still they will never appreciate. Though they betrayed you, it still hurts them because you're still standing. Ani yawandise oluzungulwa Bad Black. Bad Black ayina oluzungulwa. Kati mukulu wandika birala ne mukulu ogera birala. Amanyi duluwoza ako. Eyo akati jirwa kuba olowoza bwoti. Mukuchogera kizo. Yada agamba kyagulanyi. Tyabola baba bajagana naye wabakwata ku mukono wabayamba byakola wabikola. Bad Black yali we yatugama mwana muto. Bad Black ate we yagirya Bebe Cool byali bisera kye. Bakintu ya Bad Black sibe mimwe bimumbi tankana. Mbitankana. Mbitankana. Taso kubanga yali mutuufu. Bad Black asiye muntu gwe tujja kadis. Of course. Tosobola kumujja kadis. Wovayo no kayana kiba kituwa obujuli. Kiringa bazizaayo mabati. Guba gukuse mu viti wafuna. Kale olwaleero nuza tulufundikidde naye nga enkya tuli ku club ambias. Ate tunamaliriza. Mwagala bongera ko kimu n'abatabusi. Tuba stand tuba jako lerenga lecha tugenda mu manzali. Ani Vinka afulumye oluyimba bailando. Victor Ruzo muyimbi.